You come to the center. Ye yawuta supu wa bannansi mu katale. Yali enkoko embisi bwe yayita mu kamooli. Gasirika busindisi bingi wali wali erwa. Byonna bya zungululu, zungululu, zung, zung, zungululu. Bakulisa wogo okuliko omwaka wogo. Abavuzi ba takisi mwebale, nammwe aba bodaboda mwebale. Naye abo nabo eyayimba oba lwaki yabakulisa omwaka, bababuulire kwongeza ssente ng'ennaku enkulu zituuse. Omwaka gwo tegunnaggwako, naye era we tutuuse era kumpi tugumazeeko, lwakuba maama mu nnaku nga zino tunoonya abanaakola zungulu ne batubula. Ova ku kyalo n'ogenda ku kirala nga kumpi buli omu atamidde. What we're doing is one thing. I'm a drunk and it's like, man, I'm just trying to keep it low. You understand? 'Cause like I don't need any damages in me. You understand? Oba tukome wano leero? Ono anywa malwa naye alabira ddala ng'ali e Jamaica. I can see, man, you with your homies, man. These are my homies. You understand? I don't want anybody to just come and damage them. Ba homies bo nabo batunula ttamiiro. Nalo ffena tubeere otube na bidi nalo tukyabuza abayayi baffe bonna nalo. Anti laba, oba abaawano mwenna muba basanyufu buli kiseera? Abantu basanyufu ate si basanyufu nnyo, n'abafa bafa ate tebafa nnyo. Abaffe ennyo babeera batya? Nze kanywemu ku ebyo. Baatugambye ennaku enkulu z'abasanze mu kuziika. Era abafudde mwafuddemu, simanyi mama manda, simanyi jajjani fiishi, simanyi kezia biki, abantu batufaako. Oh, kwegamba gwe abafa bakusesa busesa, ye ate mmwe abatamiivu mufa mukadde. Kyokka mutamidde mwaka guno. Ye ku Yesu amala muli mutya? Omwaka gubagendedde gutya okutwaliza awamu? Batambula bulungi, abasanyuka basanyuka, naye naffe tuli mu nnaku olw'abantu bannaffe abatugendako. Kati olwo bwana Magala, kaakati jangu oyogereko eri abantu kubanga Oba oyo mutabani waani n'agunywera ku Yesu amala n'agenda ku jjajja Asinansi nayo n'anywa? Simanyi oba kiraabu eyo ekyaliyo, bannange. Kati nze ngenda n'Amasaka, kati ngenda Masaka era ngenda kugunywerayo kyabakuzaawo Masaka mu Nyendo ambiance ngenda gibeeramu. Ee, oba tulabira ab'oku ambiance, obagambe ffe tujja kubeera mu kusaba enamboole. Poliisi bwekukwata ng'otukubirako ku ssimu. Basajja ba Kayihura bakambwe ennaku zino. Bakano Kayikula bakendeza obukambwe. Enguli bw'eneekuggwako tujja kukulagirira gy'abeera okimugambe. You're welcome. Nga nsanyuka obbalaba nnyo, baana mmwe. By the way, Ye tuzze, muzeeyi Magala. By the way, mukulike Christmas. Naye by the way, Christmas tugisanze nga tuli baavu olw'okubba sente zaffe. Ze babba mu ofiisi ya ssaabaminisita walinako mmeka? By the way, ebyo bye mulimba ne bakyala bammwe nga temwagala kubaako kye mubawa ku nnaku enkulu, mutamiira butamiizi ne munyumya emboozi ne muwaayiriza. Kati wuuyo aŋŋamba nti no nakutte nte kennyini gwe nabadde n'engatto zange nampa siripa. Eh, obwedda banyumya wano mbu waliwo omuyimbi wa karaoke yakutte ente. Ah, wabula bakukoze bubi, kyogaba byakulimba. Nina omukazi ne kati gyali, naye era yabiwulidde ng'awulira ebyo nti no n'adde enkwata nte naye ng'ajja. Banyumiza ebintu wano mbu bakusanze oggyemu engoye ng'ate ente eri wali ogisibye amagulu, ne tugamba nti ye munnaffe yabadde tagenda kukama, ente yasibye yaki? Ye ate ne bwe yandibadde agisibye, engoye zo yandiggyemu zaaki? Nade sijjeemu ngoye, afaanizi zino engoye zenabaddemu. Otyo bakubuuza panti yaani? Panti si yange, si yange. Bwe toyambala panti, simanyi pajama ogirira obugirizi. Ate yanda paati kyeki nawe? Buli muntu aba ne paati. Byonna bya zungululu, zungululu, zung, zung, zungululu.